Wabula Sara mukwano ndeka. Oyo katuma nkyendiko. Singwa mukwano ndi busy. Ngenda kusiika. Naiba naye Sara. Leka nkubuuze. Sara, olina amagezi agatola. Okimanyi mu kibiina oleka wasembanga. Funa akapapula ne pene wandike. Wandike ekigambo Timothy Motors Limited. Kulumumba Avenue. Checho! Baleeta buli mmotoka ezikozeko empya mukwano Timothy beba. Yes. Oteka butesi motoka ku kubo katokola service ngovuga ngogenda. Bana nedo Sara va ku simu eno bambi omwami wange njagala ali embudde. Ye. Pompabya. Bye. Ebisiika bino ndabanga ebitamala. Oba olinamu omutwalo onyongereko. God have mercy upon us.